Nkwaniriza gwe najo sinzira okubanga wekumide ku Uganda eyogera tukuweereza tusinzira mu kibuga Kampala ne abatulaba emitala w'amayanja namu abatulaba mu Uganda ne musobola okubanga mutulaba tuweereza ku YouTube Uganda eyogera YouTube channel ya feno eyesigika ekuwa amawulire gw'osobola okuyimirirako nawe n'omanya nti wadde siri Uganda oba mbadde sinaba kumanya ku nsonga eno naye kampulidde kino oba kendabye kino nkirabye ku Uganda eyogera manya bumanya tekiriiko kabuusibwa buusibwa nti oba kyambu oba kyakuteeberezebwa buteeberezebwa tumala ganoonyerezaako ne tugakuwa nga tumaze okuganoonyereza ffe twakugamba tweyama nti gwe mu comments zooteeka wansaawo commentinga osobola n'okuteeka mu kiki kyoyagala tunoonyerezeeko ffe omulundi oguddako ne tukinoonyerezaako ne tukikuwa naawe ky'obadde oyagala okumanya n'okiraba ng'oyita ku ssimu yo nkugamba genda osubscribinge akagambo kabeera kamyufu kabeerako subscribe okanyigeko osubscribinge oba olumu basobola n'okuleetera akade notification kabeera waawo waggulu omala osubscribinge osobola okukanyigamu nti wetubeera nga tulina kye tutaddeyo bw'obonyize mu kadaako obubaka bujja buzina bagamba Uganda yogera etaddeyo sooka ogendeyo sooka owulireko oyinza okuba ng'ekibuuzo kyewabuuza oba ensonga wadde tewakibuuza nga waliwo munne yakikubuuliza nga wandyagadde okukimanya ensonga ki kwekiri naki kyekigenda okuddako n'olwekyo bw'obeera ng'osubscribinze ate ku nkomerero n'obeera ng'onyize ku kade kali kitegeeza oba ogenda okumanya buli kimu ekigenda mu maaso wano ku Uganda yogera okusingira ddala ne mu Uganda yaffe yino eno okutwaliza wamu nze Muhammad Katabira ali mu maaso ga kamera y'okubanga nkutuusaako buli kimu kye tuba tunoonyerezaako mwebale kutuwagira abantu abali mu mawanga ag'enjawulo gesigenda kumenya kuba wenna agamunya nyinza obutagamalaayo abamu ne bagamba nti ate ffe atulese emabega mwenna tusiima abatulaba tusiimira ddala kye muba mukola kuteekako data wammwe na kusaba ebyo bye mwagala tubakolere kuba kino kye tweyama ffe tugenda kubakolera buli kimu gwe data wo ne simu yo tule mu ntebe oberenga osereza busereza omanye ebigenda maaso mu Uganda kati ensonga ezitambula akadde kano ene Uganda atali mu Uganda musobola okwaba mu ngeri social media weringa nti eri global yansi yonna so musobola okwanga mina ebyo mwalabyeko ebya Dr. Besigye polisi emukubye amazzi baadde bagenda kwekalakasa naye onako wali tugenda kuteekako ku minzaani katono naye tetugenda kusalirawo gwagenda okusalawo gambe nti okusinzira ku kino ne kino ani ayinza okubanga asingako ku munne tugenda kwogera ku omukulembeze w'eggwanga twogere ku Dr. Besigye twogereko kone ku Kyagulanyi twabadde tugenda kwogera ku Mugisha Muntu naye wantu sose tumulekeko tumanya mu maaso awo ye tujja kukuleetera byafaayo byenga bibye yekanga byetongodde byokka naye oli okomanye amaanyi ge naye tusose geraageranya bano betusuubira nti bandibanga balina eddaala mwe bagwa bonga bo Mugisha Muntu ye tujja kumuleeta byafaayo bye byonna gye yazaalibwa gye yasomera amaanyi gyagajje ebyobufuzi yabitandikirawa yayingirawo amagye kyenategeddeko nti bamukubakoko nesasi mu kifuba kataafe era baali mugiramu wano ndoza baali mu lutalo olw'obuyeekera obwali gavumenti eriko mwe yajjira naye ebyo njja bikutuusaako oluvannyuma naye nsooke ndoza ngenda kusooka ne Dr. Besigye tugenda kukulaba buli omu amaanyi ge n'obunafu bwe tulabe nti wekabeera nga kalulu akadde kano ne bagamba nti bazze kulonda oba abamu abalaba muli ba opposition waliwo naba gavumenti gwosobola ogamba kino kyoyogedde nze nsuubira kiri bwe kiti oba okusinziira ku kubiriwo kati omukulembeze bano newe beegatta bonna ayisa buyisa muka mu kisero ebyo byonna nga tukugambye tetukuwa kusalawo wabula tukuwa facts oba ebiriwo ebibalo ndoza facts bebibalo tukuwa bibalo buli omu awali amaanyi ge n'obunafu bwe gwe n'osalawo n'ogamba ndoza 22 mugumu kutandisa okukubira tochi 22 mugumu ani ayinza okuba ayinza okuwangula munne oba Besigye asobola okulekera munne oba Kyagulanyi asobola okulekera munne oba omukulembeze asobola okugamba nti anze kankome wano sigenda kweyongerayo okuva akadde kano ndekere eggwanga ligende mu maaso nga bannayuganda ndoza basinga bwe beetaaga naye ndoza ku Dr. Besigye ndoza tusooke n'amaanyi ge wegali Dr. Besigye amaanyi ge lwakuba ekizibu ekiriwo nti awantu awaali wasinga okuva amaanyi ge ate eyajja okugezaako nga okumutuukako Kyagulanyi ate ye awaali amaanyi ga Besigye ate ye weyasinga okujja ate n'agage kitegeeza nti amaanyi g'oli wadde tuyinza okuba nga tugoogerako ne gayinza okuba nga geesalako kuba oli ge yajjawo okusobola okuyimirizaawo amaanyi ge ate getugenda okwogerako kuba olaba Dr. Besigye mu
walubadde okwekalakasa wokutuwaka simanya tubalemese togikwatako okusinziira ku bintu byonna n'okwekalakasa abantu bonna abadde bajja bawagira Dr. Kizza Besigye okusingira ddala babadde bavubuka era nga Dr. Besigye avaayo lunye n'agamba nti guno omulembe bavubuka mwe muyina okukola okulaba nga mulaba ebiseera byammwe eby'omu maaso nga bitangaala kuba Uganda wano ku population yetulina obukadde busoba mwana naye abavubuka bakola ebitundu 75 ku buli 10 kitegeeza buli muntu ajja nga ajjidde ku musingi ogw'abavubuka abeera alina pasente gy'asobola okufuna awo Dr. Besigye ennyo we yali asinga okubeera n'amaanyi amangi wadde nga okuva weyajja okuva 2011 okuva ebiseera byebagamba Hajji alagidde ndoza wajira Hajji alagidde Hajji Nassan Ntegesebagala kuba yali agala kwesimbawo 2011 ne bamulemesa awo nga bagamba nti teyasoma ne bagezaako n'okumukwata nti yali akubye ebicupuli ebya ddoola ne bamukwatirako ebweru eyo naye n'agamba nti yasoma kati mu kukoma waawo ne bamugaa n'okwewandiisa we yagambira nti abawagizi bange bonna kambalagire bagende balonde Dr. Besigye naye era bw'otunuulira generations ezo zonna baali bavubuka ekitali ku mukulembeze w'eggwanga kuba otunuulira mukulembeze w'eggwanga era ndowooza abasinga okumuwagira era abayagala eggwanga oba obukulembeze bubeere bwe buti era bo bavaayo olunye ne bagamba nti tetwagala kudda mu bintu bye twalimu oba tetwagala kudda mu ntalo ze twalimu omuntu yalaba ku lutalo ng'ategeera era nkadde kana emyaka gy'ekivubuka aba yakivaamu kitegeeza nti ye ate amaanyi ge tegamuli nyumba vubuka kuba bba bavubuka kye basinga okwetaaga bo bagamba nti otubanga tuzaaliddwa ku mulembe guno oguliwo tetulabye tetunabakulabako ku bukulembeze bulala lwaki tusigala tuwagira buno obukulembeze obuliwo ne tutakyusaako kulaba nti waliwo obukulembeze obuzzeewo ngaffe abavubuka ife abenyigiddemu wadde nga n'abagenda mu kukuba emmundu mu myaka gy'80 nga gitandika nabo baali bavubuka ndowooza olaba eggwanga litambulira nnyo ku bavubuka nti ku kya Dr. Besigye amaanyi ge we gaali kye mbadde gamba nti amaanyi ge we gaali gasinga okuba era ge twandisinze okwanalayizinga oba okusensula ate we gasinga okuba nti ate we kyaddondo east ate we yagajja wano kyekireeta n'abali kudda oluvuganya gavumenti bana abantu abalina endowooza ez'enjawulo ne bavaayo ne bayogera nti wandibanga waliwo okukubagana okw'amaanyi wakati wa Dr. Kizza Besigye ne omubaka wa kyaddondo east Robert Kyagulanyi olw'ensonga nti waliwo oli abamu bagamba nti ono yajja n'adda mu maanyi g'oli oli we yali asinga okubanga agalina ensonga era abamu ne bagezaako n'okugamba nti singa Dr. Besigye avaawo n'addako ebbali n'agamba mwenajjira mu bavubuka naawe Kyagulanyi mu bavubuka mugidde lwaki tokwasaganya ekintu kino nze nenzira ebbali oba nenkuwagira wadde nga bo ate aba FDC bagamba nti omuntu waabwe gwadde tanaba kuvaayo mu lwatu kulaga nti aneesimbawo naye ye bo bagamba akyalina amaanyi era abasunsuzi b'ensonga z'ebyobufuzi sirinnyo omusunsuzi w'ensonga naye nze nagambye nkuwa facts abasunsuzi b'ensonga z'ebyobufuzi bagamba nti Dr. Besigye kyatayagala kwe kuva ku siini okuva ku siini ndoza kwe kuva okukubeera ku mbeera eriwo kwe kubeerako ndoza njogera ennaku zino tayagala kuva kukubeerako okuliwo kati nti oli ayagala abeere nga akyaliko mu kamera oba nti ne mu byobufuzi by'okumanya nti akyalinamu amaanyi yensonga lwaki agezaako okukola ebintu ebimu waddenga poliisi evaayo negamba nti tokikola kuba otunula ku Kyagulanyi poliisi evaayo nemugamba totegeka ekivulu era tateekawo nnyo resistance y'amaanyi kugamba nti nze ngenda kugenda wadde agezaako okutuukawo naye tewabaawo resistance y'amaanyi nga ku Dr. Kano Kizza Besigye kuba ku kyabaddewo lwabadde lunaku lwaggulo ye babadde bategese ekibiina kya FDC edukota zaakyo zirina jana nkumbi naye bategese olunaku olweggulo nti bagenda kuzikubira mu parking ekisaawe kye Namboole bawadde ekiwandiiko poliisi yo neegamba okusinziira ku byokwerinda oba n'engeri abantu gye batambuzaamu emirimu gyabwe ku Jinja Road ndowooza abantu abasinga Jinja Road bamumanyi n'obwabbize bwabeerako nga bagamba ate musobola kuba bo babadde ne pulaani nti banaava Namboole bagenda tambula okuva Namboole bayite Kireka bayite awo Nakawa batuuke ku Jinja Road basale mbagugwe ku Ntebe Road bayite ku ssaawa ya Queen balyoke boolekere nga batambuza ebigere poliisi yo neegamba tekijja kusoboka naye bano bo bawaliriza baalemeddeko ne bagamba nti tuteekwa okuba olukuŋŋaana luno era ebyavuddemu ndowooza ebifaananyi ebisinga mwabirabye ebimu tugenda kubikulagako engeri Dr. Kizza Besigye gye bamulemesezzaamu n'engeri gye bankubyemu amazzi nga ali ku mmotoka waggulu agezaako okuwuubira abawagizi be abataabaddewo
naye polisi yavudde n'ekimotoka n'emukuba amazzi kata aveyo waggulu wagwe. Naye oluvannyuma era bamukutte ne bamutwala ku polisi Naggalama, era nga bulijjo bamukwata bamutwala ku polisi Naggalama, bamaze ne bamutwala eyo, era oluvannyuma n'amala n'ateebwa nga tataguddwako musango gwonna. Nozo olaba bamukutte naye oluvannyuma n'ataggulwako musango gwonna. Era kinategeddeko nti ne bayabadde agenze ne looyawe omulodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago okulaba nti oba wanaba bagezaako okumuggulawoko omusango, abekenengeri gyateeka yakabegoba abeere nga yanaamuwoleriza mu kkooti, naye bamutadde kati bamuguddeko omusango gwonna. Ndowooza olaba kati awusimanyi waliwo ayagala okudda ku siini nti waliwo amuggyako poliisi yeeyina byekola nti yeyina eyagairaga eryanyi nti gwe kino tojja kikola, oba bano abategeka abagamba nti ffe tukole. Kuba kati siraba lwaki poliisi ebeye kugambye nti tokola kino olw'ensonga eno, lwaki gw'olemerako? Awo ate wokanyiza ne bano abagamba nti ayagala kukomawo, bigambibwa nti ayagala ne 2021 ako abaire nga yeesimbawo, wadde nga ata amaloboozi agava mu bannayuganda oba n'abaana byabufuzi ab'enjawulo abatali mu FDC bo bagamba nti aa yandiwadde omwagaanya omuntu omulala asobola okuvuganya najja. Kuba Dr. Besigye yavaayo n'akyogera lunye nti ayagala atuuke mu kalulu ka 2021 nga President Museveni tali ku ballot paper, kitegeeza nti wanaaba kwali ate era najja ne yeesimbawo, bunyonsonga lwaki bali ku defiance. Yavaayo gye n'awakanyako ne kino ekya Bobi Wine okugamba eby'ennangamuntu nti mugende muwandiise mufune ennangamuntu 2021 mwebereremu ng'enjo y'ayinaku zino nti musobole okulonda. Naye yagamba nti akalulu as long as omukulembeze w'eggwanga akyali ku ballot paper, teri muntu asobola kutegeka kalulu wano, teri asobola kuwangula President Museveni ng'akyaliko ku ballot paper oba ku kapapula ako kwe basalirawo nti ani alonda ani alonda. Naye ye Bobi Wine akira asiba akubiriza abantu nti asobola okumuwangula, asobola okukyalenjinga President Museveni mu kalulu. Naye ate Besigye yagamba nti tosobola kukyalenjinga President Museveni, batasobola kumuwangula ng'akyaliko ku kalulu, naye ng'ate y'omu yakesimbawo emirundi egiwerera ddala ena okuva mu 2011, 2012, 2016 naye ng'ate y'omu yagamba tosobola kumuwangula. Kati tugambe nti yali azanyira buzanyizi bannayuganda ku mitwe nti ate akadde kano olw'okuba alaba wali asobola okumuvuganya okumuggya ku siini ya opposition kwe kwogera bino ebyo biri awo. Naye ndowooza engeri gye njogedde ku maanyi ga Dr. Besigye ndowooza ntwaliddemu n'agakyagulanyi kubeera agasinga galimba vubuka waye ensonga lwaki olaba n'omukulembeze w'eggwanga akadde kano nti agezaako okukwata ku bavubuka okusingira ddala ababeera bakiyita ghetto, ababeera mu ghetto eyo musiraamuzi oba abatabeera mu mbeera nnungi abaliyo wansi. Ndowooza abasinga mulaba babbukya amaanyi atandise okubaawo ebifo awo Bobi Wine wasinga okuba amaanyi ge. Naye era abakanonizi b'ebyobufuzi bagamba nti okasa kibeera nga Kyagulanyi tannaba ye kusala ddiiro okuva ku opposition gyali okudda mu kibiira ekya NRM nti amaanyi ge ne bamutwalako abantu bameka yasigala akyagalina kuba ye amaanyi ge galimba vubuka. Ekisooka ne bebatwala tebaba ku ludda lwe, kati wetunda ya Jennifer Fulufiga olubaayi tebamuwadde na kifo kyonna, kitegeeza baayi tebamulaba mu future. Naye omukulembeze yamuwadde ekifo ng'alaba nti alina obusobozi, kati abantu we bati bamuvaako kiba kitegeeza nti Kyagulanyi abatalina kyemwetoddeko, kuba ne be batutte babadde tebalina mugaso gyali, tabawadde position iyo nanti bwemu ababadde ba mobilizers bange, kati omukulembeze batutte ekyo nakyo kiri awo. Kati mpozi ziwenzira ku ludda lwa omukulembeze w'eggwanga gambyeko nti ye amaanyi ge agasinga gabadde mu bantu abakuze mu myaka, aba bagamba nti twalaba ku lutalo singa tugezaako okukyusa obukulembeze entalo ziyinza okuddamu. Era ng'omukulembeze wagamba nti ye munnansiko agezaako kuleeta effujjo be bakabaka b'effujjo, ndowooza ekyo ebigambo azinga abyogera. Ensonga lwaki agezaako kati okuyingira mu bavubuka okulaba nga nabo agezaako okuwangula emitima gyabwe, ensonga lwaki gambye nti bafulu figa bano babbukyamaani babebe kul baba big aya n'ebimu bigambibwa nti ne Kenza ayinza okuba yalina oluda gyeyagize, naye agezaako okuwangula emitima gy'abavubuka kubanga we nkugambye nti ku population oba enamba y'abantu bannayuganda bannansi ku 10 abavubuka bakola 75% nti ku 75% ebyo bobeera ng'olinako ebitundu 6 kitegeeza automatikali akalulu oba okawangudde. Yensonga lwaki akadde kano engeri omukulembeze gye yeyisaamu abala ye alabanga n'abantu balabanga abaatidde kuba okulaba nti oli wabadde asinga amaanyi naye wasinze okusimba essira ate nga abaddewo emyaka kati gigenda mu 3-5
ngensonga zonna aziraba alaba avubuka tebalina mirimu naye nga wabaye akavaayo akadde kano kitegeeza naye ayina obukodyo bwagezaako okubala oba empiki ze zaate zagezaako okubala okulaba nga awangula akalulu ka 2022 mundowooza byebyo ebimu ku maanyi g'abantu abo gengezezaako okusunsulira wadde nga emabegakawo mundowooza era mwabiraba omukulembeze yavaayo n'agamba nti Kyagulanyi oba tamukkiriza kuyimba mu kivvulu kyonna nti tayagala Uganda ng'eggwanga likulaakulane nti waliwo yagenda mu mawanga ag'ebweru mu ggwanga lya America n'agamba bamusiga nsimbi beeyo nti temugeza ne mujja ne musiga ensimbi mu Uganda kuba nti omukulembeze aliko obufugo obukulembeze bo abagamba bufuzi kwaba mukulembeze ne bagamba nti obufuzi bwe bwanakyemalira era n'agamba ensonga lwaki yasalawo n'okukansolinga ng'ebivvulu bye olw'ensonga omuntu atayagaliza ggwanga lye bw'atyo gulwaki omukkiriza ye yagalire mu ggwanga ate lyatakkiririzaamu nti lirina okuba n'ebyenfuna eby'omuggundu ndowooza olaba engeri omukulembeze ggwanga ye naye yengeri gy'alabamu ensonga ze ndowooza obunafu bw'abantu bano ngenda kujja nabo omulundi ogujja olw'obufunda bw'obudde ku mulundi oguddako ngenda kukulaga obunafu bw'abantu bano abasatu nti omukulembeze ggwanga waabwe basobola okumukwata nawulira nti ddala wanawe balinawe bankuutera akalulu oba entebe bagitwala Bobi Wine n'amaanyi ge obunafu bwe buliriddawa oba wasigadde obusekeso nti oli omuntu aba aze ng'abala empikize bulungi wasobola okuyita n'amukuba ekigo ebya Dr. Besigye nabyo nja kubyogerako naye baba singa mubimanyi kuba bamu bo bagamba nti oyo bobojo balinnyamu kimu n'omukulembeze ggwanga nti bukabuli wabairawo okulonda akalulu kagenda okukomekerezebwa nga ebyobugagga bya Dr. Besigye byo byeyongeddeko naye ng'ate abamu bagamba nti Kyagulanyi ye akadde kano bagezaako okumukwatamu okulaba ng'ebyenfuna byo bigootaana kuba ndowooza w'osooka okulabira true opponent oba omuntu ali ku opposition omutuufu wano mu Africa kuba bikino ebyobufuzi bino bye bagamba nti politics is a data game byeyolekera nnyo ku lukalu lwa Africa nti omukulembeze bw'abeera mu buyinza abatayinza kukkiriza muntu amuvuganya kukiriza na abere na byanfuna biri stable asobola okumuvuganya obulungi era wano mu Africa wolabira nti ddala oyo wa opposition mutuufu kulaba nga government inengeri gyegezaako okukwata mu byenyingiza bye egezeeko mukakkanya kuba bwe batolina ssente tewali kintu n'ekimu kyosobola kutambuza kati awo we tujja okutandikira omulundi oguddako nga nsooka nkukukwatira awo lwaki bagamba nti Bobi Wine ye true opponent tibesi yayinza okuba alya mu kimu ebimu mbadde mbikugambyeko naye omulundi oguddako ngenda kuba mbikusunsulira nkuwe n'obunafu bw'abantu basatu bano bombiri nkutera ku minzaani n'osobola okubanga olondako n'olaba ddala ekituufu kyekiriwa nkwebaza bwebaza gwe agenda maaso n'okutulaba nkugamba eno ye Uganda eyogera Uganda eyogera waliwo akagambo kamyufu mukala bakayita subscribe kanyigeko obunyizi wajjawo n'akadaawo singa onyiga ku kagambo subscribe n'onyiga ne ku kadde kitegeeza buli kintu kyetunaba tutaddeyo wano okumanyisa mu bannayuganda onaabali ebiri wa Uganda nga muli bannayuganda mwenna abawulira olulimi lw'enjogera bwe kyetunaba tutaddeyo ojja kubanga notification ejja kasita onyiga kadaako ng'omaze okunyiga subscribe nkujjukiza subscribinga twongere okutambulira ffenna mu comments mwebuwandiika byoyagala tunoonyerezeeko fe tujje wantu mu Uganda tunoonyereze gw'otuule ebweru yonna gy'oli n'essimu yo oteekeko datawo osobole okulaba buli kimu kye tuba tunoonyereza nze Muhammad Katabira tukuweereza tusinziira mu kibuga Kampala wano mu Uganda nkwagaliza okubeera bulungi eno ye Uganda eyogera.